Balamusizzaako mwenna gye muli, kansubire nti muli bulungi. Amanya nze Judy Semugabi bakyayita, nga leero ngenda basomera olugero olugamba nti katula n'amazike. Luno lwawandiikibwa Margaret Nankinga. Edda ennyo waliwo omuvubuka nga bamuyita Katula. Katula yali muyizzi era nga muvubuka wa kiwago ddala eyatiisanga ensolo n'abantu. Yalina nnyina nga mukazi mukadde nnyo gwe bakululira ku kaliba. Lumu ekyalo ekyo kyajja ne kirumbibwa amazike ne gali abantu bonna okuggyako Katula ne nnyina. Bwe galaba nti abantu abalala gabamazeewo ne gayiiya bwe gayinza okulya maama wa Katula. Buli ku makya Katula bwe yabanga agenda okuyigga nga nnyina aleka amukwese waggulu ku kibanyi amazike galeme kumulya. Lumu amazike gaalaba Katula agenza okuyigga ne gajja ewuwe ne gayita nnyina wa Katula. Olw'okuba yali mukadde nnyo nga n'okuwutta awusse, kwe kugaddamu nti wangi ndi waggulu ku kibanyi Katula gye yankwese nti muleme kundya. Amazike gawalampa ne gajjayo nnyina wa Katula, kyokka gaba gamutwala omukadde n'atandika okukaaba nga bw'ayimba nti Katula wuuwu tebannandya bankulubeesa, Katula wuuwu tebannandya bankulubeesa. Katula eyali ayize okumpi yajja mangu n'agoba amazike n'azzaayo nnyina. Omukazi yakolanga bw'atyo buli lunaku nga Katula amutaasa. Kyokka lumu ensolo awo kumpi zaggwaawo, olwo Katula n'agenda okuyigga ewala. Amazike gajja ne gayita nnyina era n'ayitaba nga bulijjo ne gamuggyayo. Ku luno wadde yakaaba naye mutabani we teyawulira, bw'atyo amazike ne gamulya. Katula yakaaba nnyo ng'asanze nnyina amazike gamulidde era kwe kuyiya amagezi ag'okuwoolera eggwanga. Yagenda ew'omulubaale eyamugamba nti ayise omwenge agusse mu kasiko yeekweke okumpi awo. Kino yakikola era aba ali awo nga teriri busa ng'amazike gazze. Bwe gaatuuka tegaalaba muntu ne gakka ku mwenge ne gagunywa. Bwe gaatamiira ne gatandika okuyimba nti nnyina wa Katula tetwamulya, twamuleegamu ndongo, twaddira enkobakoba ne tuzileegamu ndongo, n'obukono n'obugulu tetwabulya, twabuleegamu ndongo, twaddira enkobakoba ne tuzileegamu endongo. Nga gamaze okugangayira gaagwa eri ne geebaka. Olwo Katula n'aggyayo effumu n'agafumita gonna n'agatta. Oluvannyuma yagenda asala nasswi ya buli zzike, abantu bonna be lyalya ne bavaamu nga balamu. Naleka ku kyalo embuutu zivuga n'amazina babiibya n'enkomawo ewaffe, nangawo we nalabira. Mwebale nnyo, mwebale ddala okuwuliriza. Era mbadde mbasaba mugende ku my YouTube channel musubscribinge. Naasanyuka nnyo nga mukinkoledde. Akuume.